Ate yunga tuvudeyo yo polisi ye Kamuli heri ku muyigo ogwo omukyala yakkidde bba n'amusalako obusajja ng'amulanga kumugattako mukyala mulala. Mu kiseera kino omwami ali mukujanjabibwa mu ddwaliro erye Kamuli wakati mu bulumi obw'amaanyi. Sozani na muganza emyaka 65 yakkidde bba Moses Kawubanyo emyaka 15 n'amusalako obusajja nebugwa wali. Kona kona nga kakutwike. Nga kali ku bwakalemberezo ka luusubuusu kati era we bakoze abasawo kwakutoolera ku irala yaba ngaate bwakiri bano batuze kukyalo na birumba wano mugoma ina bwiguru Kamuli nga bakumala emyaka 26 bufumbo nga balina abaana bataano. Okusira Kawubanyo tusanze mu ddwaliro Kamuli mukazi we namuganza yali yanoba kusalawo afuneyo omulala. Agambye nti olwakomyewo yamugeze ali mukunaba kwe kumulabiriza n'amusala obusajja ng'ayagezezza okumulwanyisa nga buteriri bw'atyo n'amusinza amaanyi. Yajja mu mbeera nze ekirabiro kiri ennyo tuwemala nikwesimula nintawula eno nkyennyo ndigeme Pawulo ntawula omusenu y'omugongeka imaindiwe nayi wazi fresh so nawulira bwakisa kunditakunga kiti Muganda Wilfred Kalenda ategeeza nti yawulidde omuntu akaaba ekiro nga bw'alaajana nti bansinga tamanyi nti muganda we yagudde ku kyokya. Ng'akoba nfiire mukazi yandise mukazi yandise nfiire gyafuluma kufuluma ng'akwakwati munandise aye ng'ali kudabadda musaayi nabaye tusobola kumubuuza mu kiseera ekyo olw'omusaayi ogwabaire omungi nti asaze ng'akoze eki okutoolako okufuna mangu bwantambula kumuleeta wano. Mwanyina wa Kawubanyo Monica Swaga ategeeza nti yabaddeko ne mwanyina nga banyumya ku by'okuwasa omukazi omulala ngenda muganza abaitaagala banganda zaabwe. Nga yakati yakinfuniisa omukazi tibutenda Susan. Aye Susan emyaka mingi yalemwa ogemagana n'efamire yange nasalawo nfuna omukazi. Mukaire wange ganajanga nanwa ku maadi yamuwa buli ddembe lyayenda yamuwa isomero niibaasa eiduuka yamuwa akuleze mu kitundu okuli ssente b'eggombola bindi ekikola kino ekyobutabanko mu maka tulibobusaada aye ng'ate obulimu abaana owange eri myaka 16 mu irya ekifande tibivumiriza ekikolwa ekyo tindi bakyala kyebenda mukyala niibaasa owa isomero mukyala ayina amaduuka ibeera yamukoleranga buli kintu akyaganaakangaera bwali kumbona bwaniya mu kifaana twetagisawe tuba nakyokwenda okukola tusooke tulobe kukikolera mu busonga obuyitirivu. N'abatuzi b'ennyamidde olwo kyatuse ku munnaabwe oyo omwana ekikola kiyakoze mu ye kibi tikyetaagisibwa mukaziikola musaada mani fo bakazi bantu mwe mbaire mukozi waye naina mire mukama wangu okufira mu bulumi mugiza police mbindo bya soka north kasada maiko kusima tegeza tibatani somigo kuna muganzi yaduso lwecho kiyakoze era tukubiriza omuntu yenna ayinza okubeera na maulira agatusa kuono omukyala akwatagane ne police mu bwangu kituyambe okumaliza okunoonyereza mu bwangu era natwalibwe mu mbuga z'amateeka. Yakulira ekibiina ekirwaddeyo ensonga z'abaami Germany's Forum Against Domestic Violence Uganda Lauben Muhabuzi awudde abakyala baleme kozesa obusungu obusukulidde abafunye obutakkaanya ne babaabwe. Abaana b'oli bagamba nti taata w'abaana bamusalako ebitundu by'ekyama ku lwaki bwe bw'onaamala kubimusalako oli agenda kukwagala ennyo. Asibe n'abafunye babaabanidde okukkaanya baawukane era twagala kusaba poliisi omukyala eteeka omuyiga n'emukwata n'emutwala mu mbuga z'amateeka kubanga ebikolwa bino tubivumira eby'okutulugunya abantu bw'obeera ng'oli omukyala ng'owulira obusungu olina bungi amaka galeke. Nathan Ssengoba yakusakidde eggulu enkula Bukedde TV. Akatabali ka kamu n'obuwumbi obusoba mu 7 gavumenti bwetaddewo mu nteekateeka ez'enjawulo okusobola okubbulula bannayuganda mu ddubi ery'obwavu n'okutumbula ennyingiza ey'omu maka mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja 2024-2025. Abaka ba palamenti bamativu n'embalirira egenda okusomebwa eya 2024-2025 ery'eggwanga nga bagamba nti singa enekwatibwa bulungi bannansi bakufuniramu ddala.
Olwokuna lwa sabiiti eno minisita w'ebyensimbi Matia Kasajja lw'asuubira okusomera eggwanga embalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogwa 2024-2025 ya triyoni 7.2. Embalirira eno essira erisimbye ku mulamwa ogw'okuggya abantu mu bwavu ng'etumbula ennyingiza y'abantu naddala mu maka. Ensimbi triyoni 1.73 ziziteereddwawo gavumenti mu pulojekiti ez'enjawulo ezigendereddemu okutumbula ennyingiza y'abannansi. Ku zino PDM erinako triyoni 1.77 nga buli muluka gugenda kwongera obukadde 10, sako z'emyogo 10,000, ate 5.7 ne zigenda mu microfinance support center nga zakuwola abantu abali mu bizinensi ez'enjawulo n'okusingira ddala abali mu sako. Abakyala baweredde 13 n'obukadde 5.6 mu nteekateeka ya Uganda Women Enterprise Program UWEP ate n'ensimbi endala 342 n'obukadde 23 zigenda kuwola abakyala okutumbula bizinensi zaabwe mu nteekateeka emanyiddwa nga GROW. Abaka ba Paalamenti bamativu nti ku mulundi guno embalirira y'eggwanga etunuulidde nnyo ensonga z'abawejjere ng'egenda kubbulula bangi mu ddubi ly'obwavu. Kusookera ddala tulina okusiima ebbiliyoni ez'13 ne miliyoni 2 sente za special grant. Special grant sente gavumenti ze yateekawo okuyamba ku bantu abaliko obulemu abaagala okutandika obu bizinensi. Kyokka bano basabye wabeewo ennongoosereza ezikolebwa okumalawo obumulumulu obuzingamya enkola ya PDM esobole okuganyula abantu abawerako. Naye waliwo disitulikiti ezikyali ennafu ba DCDO, District Community Development Officers, nga enkola yaabwe ya kiboggwe nga baluwaawo okukunganya ebintu ebyo okubitwala olumu omanyi gavumenti ekolera ku budde. Obwavu bw'obukanyugira ssente n'ogamba zize ez'emyoga zize za PDM, obwavu buzikwata ne budduka nazo era omuntu n'asigala nga muki mwavu. Nga tebannaddamu kwongera kwonoona ssente zaffe, baali bazze baddayo olwaleero buli muntu gwe baawa ssente z'emyoga, buli muntu gwe baawa ssente za gundi za PDM yakyusa atya obulamu bwe. Kyekiseera kati tubeere benkanya tugambe buli kitundu tukiteekemu ssente okusinziira ku bantu baakyo. Awo bwe tunaakola ekyo n'erokogamba ezigenda kkendeeza okulaba engeri gye zigabanyagabanya buli kasente akati n'akajja. Abantu bakyayeetaaga kye bayita mindset change, bakyayeetaaga okuyigirizibwa nti sente zino balina okuzipulaningira bulungi. Nababe nkola monitoring nasanze nti waliwo abantu abaafuna sente nga amaka gamu omusajja afuna n'omukyala n'afuna, omusajja n'afuna n'omwana n'afuna, ekitali kirungi. So twetaaga okubeera nga tubeera ne distribution buli maka, at least pa distribution mubeeramu omuntu omu buli maka, nimubeeramu omuntu omu kati eyo fezi wegwa ate fezi eddako abalala ne bakola ki ne bafuna. Nolwekyo osuubira nti mu mwaka guno olw'okubanga ebintu ebisinga obungi okwewandiisa okukebera ani asobodde ozitwala kati ekubo tangaavu, nolwekyo osuubira nti mu mwaka guno ate kijja kuba kya nsusu. Ebyo bibeereddewo ng'abakungu okuva mu ssengejjero lya mawulire erya gavumenti balambudde abo abaganyuddwa mu ssente z'emiruka. Masaka erimu gurupu za parish mode eziwerera ddala 6-14 nga zaaweebwa ensimbi okwenyigira mu mirimu egy'enjawulo omuli obulimi bw'emmwanyi, obulunzi bw'embuzi n'enkoko n'emirimu emirala. Atwala enteekateeka eno mu kibuga Masaka Sheira Mary Asimwe Akero alomboze okusoomoozebwa kwe balina. Kuyingira pulogulaamu ya parish mode erina okuba nga bamaze okuyingiza mu mutimbagano ya ward ya parish. Yetaagisa laputoopu, yetaagisa ntaabu oba data. Yo data baparishi kade bafunafunako, naye kati ofunye ka data naye ogenda gikozesa wa toyina laputoopu. Babaganyuddwa mu nteekateeka eno okulinda Muyomba Regina ne Sansa Kizito bannyonnyodde engeri gye bagifunyeemu. Nali nunda enkoko 2 kati ndi mu nkoko 10. Butuufu okutwaliza awamu sifunye mbuzi mu ssente ya PDM, naye kye nsaba batwongereko. Twalinawo embizzi nga 2 tetunnaba kufuna ssente. Bwe twazifuna ne twongerako ku mbizzi ne twongera ne ku kiyumba. Omukungu okuva mu Media Center Charles Seruga Matovu asibira Bannayuganda naddala bamufuna mpola okwettanira enteekateeka ya PDM tikuba eginye bangi. Kyenzudde nti Bannayuganda singa ssente zebazongerako asobodde okusasula n'awulibwa emiliyoni esukka mu emu ng'addamu okukolebwa ogwokubiri, tujja kulakulanya eggwanga lino. Fred Kajubi ne Jesse Ntabwanika bakusakidde gwena okulabukedde TV.
Ye omutaka Naduli Kibale ngo newe ekika eky'empeewo ategeezezza nga bw'agenda okusisinkana Katikkiro Charles Peter Mayiga amubuuze ku makula agaweebwa Ssaabasajja mu kiseera kino ng'ali mitala w'amayanja wa gye gatwalibwa. Bino abibuulidde abalabirizi ne bassaabalabirizi ababadde bamukyaliddeko mu maka ge agasangibwa Essanga Matugga mu Wakiso. Abalabirizi abajja bakyaddeko maka g'omutaka w'ekika ky'empeewo Naduli Kibale agasangibwa Essanga Matugga mu disitulikiti y'e Wakiso. Bano kubaddeko Owennamirembe Moses Banjas Akoweruwero, Wilson Kiseka n'abawummula nga Ssaabalabirizi Dr. Steven Samuel Kazimba Mugalu batambudde naye. Omutaka asoose kubalambuza pulojekiti ye esangibwa ku kyalo Bubale Matugga ng'eno abalaza olusuku ssaako n'omusiri gw'emmwanyi ebitudde ku yiika 20. Atezenasimba bino nti ettaka lyaffe erikonte lijuukira ddala avumiridde ekibbattaka ekimamidde eggwanga nga n'ekitundu ku ttaka lye kyali kibbiddwa nanunula kinunule. Emmwanyi zino ettaka lyali liwambiddwa naye wamala okulinunulayo n'asalawo aliteeka pulojekiti y'emmwanyi. Ssaabalabirizi Kazimba asinzidde wano ne yeewuunya omutaka Naduli olw'amaanyi gakyalina ate nga wa myaka 93 n'okubeera omukozi kyokka nga bavubuka bangi tebaagala kukola bayimiridde okukubba. Naye mu myaka 94 nfunye okusoomoozebwa kuba wano watuleese tulaba emmwanyi biwa batugambye ebikolo ng'emitwalo 40. Omulabirizi Banja asabidde faamu ebirime byongere okubala. Mukama ziw'omukisa emmwanyi ezikyasimbibwa zidde bulungi. Oluvudde mu nnimiro bagenze butereevu maka g'omutaka wateekeddwa okusinza nga Ssaabalabirizi Kazimba yaniriza abaweereza ba PM Butongole n'abanjulira omutaka. Omulabirizi Banja yeekokodde abavubuka abasusse okukozesa amaanyi ne batuuka n'okutta abantu so nga bandigakozesezza okulaakulanya eggwanga nga bayita mu kukola. Naye abalala bakakola ebyo abeera muzaala abeera mu bali eyo bakuba maki bakuba mayinja butayimbwa bibalowooza. Omutaka asabye abavubuka okwegendeeza olulimi lwe bakozesa nga luyinza okuleeta obuzibu mu ggwanga. Omutaka era asuubizza okusisinkana Katikkiro Charles Peter Mayiga annyonnyole gy'ateeka amakula agaweebwa Ssaabasajja nga mu kiseera kino ali bweru wa ggwanga. Olekeraawo okumala gagamba kino naki kaakati obuzibu wetulina era njagala ngendeko wakatikkiro wambuuzizza ekibuuzo nti amakula agagere meka ani agalya nga Kabaka tibamulabi size mulira. Omutaka Kibale Naduli ye musigire wa Ssaabasajja. Buli muweereza omutaka amusibiridde entanda y'ebigambo nga bagattiddeko n'ebirabo. Robert Musanje yakusakidde eggulo lino ku Rabukedde TV. Manti nga tusemberera omwoleso gwaffe ogw'emikolo n'embaga ogwa Bride and Groom nga guno gutegekebwa Vision Group mu kibangirizo eky'abannamakolero olunaku olwaleero. Abavujjirizi bavuddeyo ne bakunga abantu okujja mu bungi beefunire ebintu eby'enjawulo ate nga bisaliddwako emiwendo. Omwoleso guno guwezezza emyaka 15 nga gutegekebwa era nga aboolesi bongedde okutegeeza lwaki wandize. Enteekateeka z'omwoleso ogwa Bride and Groom ogutegekebwa Vision Group buli mwaka ziri mu gyeya gwakubeera e Lugogo mu Multipurpose Hall okuva nga 2008 okutuuka nga 3 omwezi guno. Abagenda okwolesa beesunga nga mwe muli aba Penny Bold Bridals abasangibwa ku Annex Building ku Bombo Road. Abakulira Penny Kageye agamba nti yatandika n'omudaala gumu wabula olw'okwagala ennyo okuzuula ebipya mu katale obugumiikiriza n'okukwata obulungi kasitoma kati muvujirizi wa mwolesi era ng'omulundi guno awezezza emidaala 20. I have seen growth. Tulabye enkulaakulana tukuze from one stall to 20 stalls now. Agamba omwoleso ogubawadde omukisa munene nnyo okulaakulanya bizinensi ey'okwambaza abagole n'obumanyirivu olw'abantu ab'enjawulo abagujjamu ng'omulundi guno Namukisa agenda kwewangulira gawuni ey'omulembe. Tubaleetedde ebipya ebipya bye batalabanga nako. Different stone, beautiful gowns, at any discounts, ngabwe tukola 10 years in business.
n'emiwendo twagisaze. Kage era ategeezezza nti bagenda kwolesa ebintu ebipya okuva mawanga ag'amaanyi mu kwambala ate ku miwendo egisaliddwako n'akunga abantu okubaayo mu bungi. Mwenna temutusubwa ku Bride and Groom Expo 2024 egenda okubeera e Lugogo kuviira ddala 28th up to 30th of June. Bo aba signature jewelry nga bano batunda mpeta, necklace, amasaawa ne perfume ku kizimbe kya MM Plaza ne Universal House bakowodde abantu okujja mu bungi mu mwoleso guno. Bagamba Namukisa bagenda kumuwa empeta ey'obwereere. Na Kale Dakan omutandise owa signature jewelry agamba nti omulundi gwabwe ogwasooka mu mwoleso basanga ebifo biweddeyo kyokka nga n'akafo akatono ke baafuna kaabaga omwoleso guno nga y'ensonga lwaki tebasobola kugusubwa. So on the first expo actually I came very late, but I contacted the New Vision staff and they helped me to get small space for me, and I started from that small space. Now we are going to get two stalls and we get very good response from the beginning. Stella Chirabo, manager wa Signature Jewelry, alaze bagenda okwolesa ku miwendo egisaliddwako. Tubakoola bonna gye muli okujja ku Bride and Groom Expo omulundi guno atwetabyemu. Tuzze n'emiwendo nga gisaliddwako ddala, tuzze n'ebintu bingi, tuzze ne designs empya, tuzze ne offers ez'enjawulo. Omwoleso guno nga guweze emyaka 15, bannamukisa ab'enjawulo bakwewangulira honeymoon e Kenya okuva mu Kenya Tourism Board ssaako Uganda Airlines, ate abalala bafune honeymoon mu Bamarasa Africa ku Koheb Safari Lodge nga buli kimu kisasuliddwa. Nyombi Kenneth yakusakidde ekkulire lino ku Rabukede TV. Kale bannaffe mwetegeke mujje mu mwoleso gwa Bride and Groom. Ate mu mpaka ez'omulimi ya singanga zino zitekebwa Vision Group etwala Bukedde ne zisibwamu ensimbi ekitebe kya Budaachi mu Uganda, banka ya DFCU, kampuni yeyennyonyi ya KLM Airlines, kampuni eya Cowdice. Olunaku olwaleero tukuletedde abooluganda nga bane eno basalawo okwongera ku nnyingiza yaabwe nga bayita mu kutandikawo faamu. Sisinkana abooluganda Nick Masembe ne Kasozi Richard Diva na nnyini Orchard Farm ku kyalo Sanga mu Gombole Gombe mu Nansana mu disitulikiti wa Kiso. Balima ebibala eby'enjawulo omuli emicungwa, grapes, dragon fruits ne nniimu nga byonna babirimira kuyiika 39. Okulima baakutandikira ku ttaka lya famire nga balima butunda. Ababiri bano baali basuubuzi ba ngoye kyokka omuggalo gwa COVID-19 bwe gwajja gwabayigiriza essomo olw'obuwangwa bonna ne baboolekeza okusamba ennanda era tebe jusa. Tulimirako wano ligazi tuli ku ekazi 8 naye ng'entandikwa yaffe yetetwatandikirako mu Katonda ngera bw'okamanyi nti biseera byakundagali katambula. Baabasimba ennimu n'emicungwa bagoberera emitendera gye gimu omuli okusima ekinya kya 42:3 kyokka ng'olina okwawula ettaka eriddugavu ku limyufu. Tusima ekinya kyaffe kya 40 wansi n'obugazi 40. Ne tuddira omusenyu guno ogw'ennyanja. Tukwesa nnyo omusenyu gw'ennyanja kuba gutuyamba nnyo wano ng'omusana gubadde mungi nnyo. Eminadi ekiri gyekwata giteba gitambula okusika amazzi. Kyobola tukwesaamu ku ki? Ku musenyu. Ne tuteekayo omusenyu gwaffe ebitiyo 2. Otabula ebigimusa okuli obusooba kalimbwe mu ttaka eriddugavu n'oluvannyuma n'oleetenda okwa n'ogisaamu n'eyongerako ettaka. N'ofuna kuba endokwa yaffe ebeera mu kaveera, ffe tugikuweera mu kaveera. Era ojja gisumula bulungi nnyo giteeke mu ki? Mu kinnya. Bw'ogiteeka mu kinnya tani kokubika n'ettaka lya firiri. Bakuwa amagezi okufukirira ebirime bino okusobola okufunamu era mu myezi ena gyokka gwamma oba otandise okulaba ku ntuuyo zo ngamba okukungula. Bwe tukira mu 43 ebeesa okutandika okumulisa then ne butandika okugwa era obuto bupapita naye bwe beyingidde omwaka mulamba olubeesa olukholdinga oba naye ebikuze muli ebiwulira nti ekuze beesa okuholdinga emicungwa gyonna era ku mwaka ogenda okola nga emulisiza. Bano beekolera endokwa nga bamanyi bulungi okugatta ebirime okufuna endokwa ey'omulembe ekibayambye okukungula mwaka ku mwaka. Ebibala byonna bye balina okulinda emangada akatale kaabyo bakalina era kiro bagitunda 200 ng'olunaku bakungulako ezisoba mu 300. Akatale tukalina, abantu abasinga bajja batulumba wano okufaamu ne babyegulira. Ebirala waliwo ababa babifulumya ebweru nabo bajja. Kiro emicungwa gino tutera gitunda wakati wa 200
kugumu kanana. Baina ne miyembe na jeji bayingiriza sente songa batunda nendo kwa zebirime. Tutunda okuva ku nsigo amagezi ngirijo ino chirimamu. Then ine chirala. Tuinayo abagalogula red fruits. Baina abakozi bana iranga abasula okusinza ku mirimu egikolebwa. Abonuna ku kisinzira kyapatanye. Sinze bapanyalizo kujana paranda olunaku nga mitwale ebiri. Okusomozebwa okulala kwe baina kwe kwa babbi. Okusomozebwa poza ababbi netu ina security. Kwali kwa amanyi ne kati kwakendeera. Buli kye bakola ku faamu bakiwandiika n'okukuuma ebiwandiiko bino. Tuyina ebitabo tubiwandiika. N'asasuddwa awandiikibwa. Buli kimu kye tukola. Sebo tukolira ku bitabo. Baina ekirooto eky'okuzimba ettendekero ly'obulimi eddene nga n'enteekateeka ez'okuzimba ekkolero erikamula omubisi mu bibala ziri mu ggiya. Suleiman Mutebi yakusakidde gweno ku Lwabukedde TV. Abantu bakabye amaziga ng'ekitongole eky'obutonde bw'ensi ekya NEMA kyenyikiza ebikwekweto eby'okusenda amayumba gonna agazimbibwa mu lutobazi. Mu kiseera kino amaka agasoba mu 8 ge gamenyeddwa era nga abantu basuze wabweru. Kabadde kaseera kazibu eri abantu e Nansana Ganda ab'ekitongole eky'obutonde bw'ensi kinema bwe batukiza ebikwekweto ku bantu abagambibwa okwesenza mu lutobazi lwa Lubigi. Wetiye zimenya amayumba awatali kuleka n'emu waggulu olw'obanyinizo ne babona emiwabo. Obwedda ziwetiye zimenya nga ne drone bwe zeetala ekiviiriddeko bannannyini bintu okukaaba olw'okubulwawo okujjukira. Abatuuze bano bagamba nti mu kitundu mwe bazimba bamazeemu ebbanga naye kibabuuseeko okubagobaganya. Naffe tuli bantu nga mwe twagala kumanya wawe mukoma mutukangakanga tetulina basembera tetulina kukola ki. Abakulembeze basabye gavumenti okusalira abantu bano amagezi kuba tebalina wakutandikira. Naye nga tusaba ne gavumenti ebeeko kyetwogerako. Kubanga abantu yaddenga twakolamu ensobi. Gavumenti ekugenda agiyamba abantu baayo bebaliyiriye obeefune webadda obebafune kyebalya. Mu bimenyeddwa mulimo n'essomero lya High Quality Learning Center nga abayizi basigadde mu gwebusami n'emagaza. Ndowooza embeera nawe ogira batunulira abaana bali mu ssomero baabo bato. Naye kati tebajja kutegeezaako. Omu ku boogezi b'ekitongole ekya NEMA William Lubuulwa ategeeza nga batagenda kutira muntu yenna ku liiso kavuna asangibwa mu ntobazi. Tugenda kukola okutuukira ddala nga tumazeewo buli muntu eyeesenzezza ku ntobazi. Lubuulwa agamba abantu bonna be bamenyedde amayumba baabalalikadde okwamuka ebifo ebyo ne beerema. Bwe tumala obasomesa ne tubabuulira kye bali mu kikyamu. Ne tubategeeza tujja bamenya tukoma tuddayo ku ofiisi ne twetegeka buto. Bwe tumala okwetegeka ne tubaleetera amabaluwa sekinnoomu. Bo abantu abaasooka okumenyerwa amayumba mu kiseera kino basula wabweru mu mpewo bawanjagidde abazira kisa babayambe balabe we basobola okuzza abaana baabwe. Tusula njala, tusiiba njala. Tusula mu nsiri. Munnaffe naffe baatuguza nga tetumanyi. Naye tuyambe otutaase. Twagula tetwabbawo wano n'endagaano tuziina. Abo batuusa yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Magala tukole kife tukole. Webalire ddala akaddako akalungi kompadde n'ettambula ffenna tugenza mu programu ekyenkya nga n'ebirungi ebirala bingi Bukedde TV byekutegekedde no Rachel tova ku mpewo za Bukedde TV 1. Nze Sanyi Robina Mweruka, Omukama Katonda akonkomere.